abatuuze ku kyalo Kirwanyi mu disitulikiti y'e Mubende baguddemu ekyekango bwe bagudde ku muntu eyatemuddwa nga bamuyimbyemu omugwa. Sebufu baana ba Kintu. Omuntu asangiddwa mu nnimiro ng'atebeezebwa okuba nga baamutemula asattiza abatuuze Mubende era nga ne basinzidde ne banjagira abakulu okukola okunoonyereza ku muntu ono. Ssentebe w'ekyalo ky'Ekirwanyi Bangira na Innocent ategeezezza nti waliwo omutuuze wa muze n'amunona ewaka bw'agudde ku muntu atebeezebwa okuba nga baamutemula naye ne bamusibamu omugwa ne bamuwanika ku muti. Ono annyonnyodde nti bakunganye ng'abatuuze ne batuuka mu kitundu kino era ne basangawo omuntu ono ng'era ono atebeezebwa okuba musajja ng'ali mu butusi naye nga baamusibamu akaguwa mu bulago ne bamuwanika waggulu ku muti gy'alengejjera mu kiseera kino. Ono annyonnyodde nti baategeezezzaako ku poliisi e Mubende gye bali mu kulinda ejjeeko l'okunoonyereza ku muntu ono eyatemulwa naye nga beeraliikirivu nti wandibaawo abantu abeenyigira mu kutemula batuuze bannaabwe ku kitundu oba okubajja ewalala ne balyoka babaleeta mu kitundu kino abayinza okubatuusaako nabo ettemu lino lye erimu akadde konna. Nibeise mbiro agenze mu nnimiro nasa nanga agenze kunula kasoli naawule ekiwunya nasanga omuntu gwe bawanikeeyo mu nnimiro nga yafiirayo ewuwe kati tugenze kutuukayo ne polisi nesanga nga era kituufu omuntu awanikiddwa ali waggulu naye omubiri gwe guli ngogwebayokya ngogwebayokya ne asidi lwisa omuliro baamutematema mu mutwe ne bateekako n'eddagala lya pesi nino erikaza ekiwundu naye kyo kiraga nti kyawona naye kyekyamu tasimanyi naye tugenze kusanga nga ali mu kaguwa kakati oba kisyakakamyufu. Kino we kijjidde ng'ekitundu kino kiri ku bunkenke olw'okubanga ekirwadde ky'Ebola we kyatandikira kwogatta n'obwavu obususse ennyo mu kitundu kino ng'era abantu bali mu kuyiriba nga bangi ku bo basiiba mu kukwatakwata okugoba ababbi olw'akwagala. Weebale nnyo Sebufu baana ba Kintu. Abakulembeze mu disitulikiti y'e Bukomansimbi barabudde abakozi mu kitongole ky'ebyenguudo ekya UNRA obutamala geekolera nguudo mu disitulikiti eyo kubeeza ssente za muwi wa musolo ezirina okukozesebwa obulungi. Mubaraka Sebufu Junior. Bakulembeddwamu ssentebe Fred Nyenje Kayira nga babadde balambula omulimo gw'okukola enguudo za disitulikiti eyo we gutuuse oluvannyuma lw'enkuba okukya. Ssentebe ne banne batandikidde ku luguudo lwa disitulikiti olwa Bukomansimbi Bigasa Bulenge chokawo balagidde enginiya wa disitulikiti yaabwe oluguudo olwo okuluyiwamu ettaka ly'obuyinja kiyite malamu okwewala okuseerera abeera inginiya bamulagidde n'obukubo obutonotono obuva ku luguudo olwo olwa Bulenge nabo buddaabirizibwe kuba waliwo ababukozesa oluvannyuma. Abakulu era balambudde oluguudo lwa Kagologolo Kayanja Kikuuta okudda e Bulenge Kigangazi okutuukira ddala e Kalungu UNRA lweri mu kukola mu kiseera kino bano wano basanze ebigoma ebimu byaziikiddwa bwe batyo ne balagira bayinginiya ba UNRA okuzibukula ebigoma ebyo okwewala amazzi okusaasaanira mu kkubo okutwaliza awamu. Enguudo nnyingi zaayonoonese olw'enkuba kyokka abakulu bagumizza abatuuze tebuli kasente ke banaafuna baakubeerako oluguudo lwe baddaabiriza ku CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebufu Junior. Ndi Bukomansimbi. Omubaka akiikirira Bukoto West mu Parliament Muhammad Mayanja Sentai agumiza abatuuze ku byalo 12 abalagiddwa okwamuka ettaka n'obutaddamu kukozesa ddaamu ye buli mbale nti ensonga zaabwe wakuzanja mu Parliament amangu ddala ngezeemu okutuula. Abatuuze ku byalo 12 okuli Kiteredde, Karegero, Kasana NB, Kibubu, Karagara n'ebirala nga bisangibwa mu muluka gw'ekitovu mu ggombola y'e Marongo e Rwengo beebeesudde mu jjulume ne bonna twakita egambibwa nti yatwaliddwayo eyali ssentebe wa Town Council erya Ntonde Eriya Sewandaji n'omulala agambibwa nti munnamagye ategerekeseke erya Captain Robert okutandika okusenda abatuuze. Omubaka Muhammad Mayanja Sentai agambye nti tasobola kukkiriza nsonga eno era mangu ddala ensonga zaabwe agenda kuzitwala mu Parliament y'eggwanga okubaako kye bakolera abatuuze.
bikubira omulanti waliwo enteekateeka ezikulembeddwamu mukwano gwange meya w'erya Ntonde mwami Sewandigi n'omugaga omulala nga bagezaako okusengula ekiyanja taasa abantu b'e Kalagala ekibadde kibasurvivingisa mu mbeera y'okufuna amazzi okusookera ddala ng'omukulembeze ajja kusooka kuwa advice yange eri omuntu yenna yenna ayina enteekateeka ez'enkurookinga obutonde bw'ensi kuba ekiyanja ekyo kisookera ddala butonde bw'ansi omuntu takkirizibwa kusaanyawo obutonde bw'ansi tovumirira ekikolwa ekyo n'okuwa advice abantu baffe bonna bonna abalina enteekateeka ezikola ebikola ebifaanana bwe biri okubyewala kubanga ekisooka biriza stress abatuuza ababadde bakozesa ddaamu eno bagambye nti bakimanyi bulungi nti yasimibwa Ssekabaka Muteesa mu mwaka gwa 1995 era mu budde obw'ekyeya ebadde yamba nnyo abantu abeerwa Kitula kyokka balabidde awo nga Eriya Ssewandagi ne Captain Robert baleese twakita n'ebigoma atw'okubonoonera Jisangawo nga batugamba yasimbi bakabaka didamu eyo bwe bagisima era weri emyaka yo twagadde nayo yati twagala mazza okuvaawo fa bataka abekitundu eyamba eru sizoka eyamba magombola kyazanga bakima wano mukyeya nabekirwa kitula batuka ku wano basenanga wana amazzi n'olwensonga fa amazzi tugagala oyo musa yagala okutwala amazzi tyaga tujja kwa amazzi kafaga tulekere esi agatwala wa era utomazi aluyingira lulaba nenyanya yagisangawo baba gaga bajja kubonya abonyafa banaku bana government mutuli mutuyambe Sentebe we Marongo sechama Simeo yaweza batuze obutocha tractor era asabye omudumizi w'enkambi ya maji ekasajigirwa okuvaya nyonyole ku bantu abeyita banna maji ate ne beyita mu bikolo by'okugoba bantu kutaka yeri ya Ssewandagi mu kusoka atabukidde banna mulinga agamba nti be baba sindise bamwononera erinnya lye naye tali ku bantu abagobaganya batuze kutaka Ekitongole ekitaka bano okulwanisa obukenuzi ki anti-corruption coalition Uganda chenya mivuwa disutie Karungu okulemerwa okujja batuuza abakolera mu bifo by'entobazi ekitatanye ennyo obutonde bw'ensi mu Karungu nsobuga muzafalu aba anti-corruption coalition ababadde obumu ne Uganda yencha okwenyamira bwebati babadde ku kitabe kya district ye Kalungu gye bagenze okuzuula oba okuwabula kwa auditor general kweyawa kubitatambula bulungi mu district ye Kalungu abakulu ku district eno bakussa mu nkola nga kubimu kubyazuulibwa mu kitundu kino ekye Kalungu be batuze abakolera mu bifo by'entobazi mu district ye Kalungu na dale Kalongo mugombola ya Kalungululo ne mugombola ye Bukulu Sako Mulwera nga wano auditor general yalegira district ye Kalungu okujja abantu bano mu ntobazi zino obutonde bw'ensi bulema okutyobolebwa kyokka akulira ebyobutonde mu district ye Kalungu Vube Richard ategeezezza aba anti-corruption coalition Uganda ng'abatuuze bano bwe batavanga mu ntobazi zino Vube agambye nti district mu kiseera kino terina bakozi bamala kuteekesa mu nkola ekiragiro kino nga ne ssente ezirawuna entobazi za district zino district tezirina bwato Vube kwe kusaba nti mu bajeti ya district ye Kalungu ey'omwaka gw'ebyensimbi ogujja sente zino zitekebwemu ekibinja okuva mu anti-corruption coalition ne Uganda yencha kikulembeddwa mu Kenya Charles Sako Segawa James Sebale Jude n'abalala era ensonga nyingi bakizudde nti tezikolebwangako nga kukyokutyobola obutonde bw'ensi abakulu bano bategeezezza nti obutonde bw'ensi bususse okutyobolebwa mu district ye Kalungu bwe bat
bwatu ne basaba district esema ngu munkola okusaba okwa auditor general amanya nze kansala segawa James naye nga nkola nga monitor mu Uganda yenja mu program ya anti corruption coalition Uganda feche tusaba anti bwekibanga council eyisiza bwekibanga budget eyise nga mulimo sente ezejo sente zigende zikole ekyo kubanga butande bwensi buli mukusana wo botunulira lwera lwera limu kugwawo engudo zigenda zifa botunulira bukulula wansi eyo kalangala bojana otunulira na bijocha wano wansi botunulira kalongo byonna byetagisa sente ku implementing ate nga omuntu okumugoba mu lusalule kumbiri eno gyola byo musana ogwaka at least yalabira dalanga kumpi olinganga mutemedde ntano muzikire ddala so abayina kulimira yo nalinda ekijje naye ate naffe tugenda okwezula okuddayo nga sente tewali ye nga kutwala ngo omukisa ti abantu wano balabika bali batukanga mu bukazi ku lwa CBS radio y'obujjajja nsobogamuza faru ekalungu mu buddu polisi mu disitulikiti ye Kayunga iliko omusajja gwekutte nga ateberezebwa okuba nga yasse mukyalawe Edward Wanduru wa myaka 23 omutuuze we Kasana ekisangibwa mu ggombolola ye Busana mu disitulikiti ye Kayunga kigambibwa nti yasowaganye ne mukyalawe Sumaiya Rogose ow'emyaka 2 nga amulanga kubaliga abatuuze bagamba nti Wanduru yasose kuyomba ne mukyalawe nga amulanga obwenzi era okusinziira ku batuuze abataasizza Wanduru yakwatidde mukyalawe mu bwenzi era kwe kwavudde okutemula mukyalawe naye nga tubatufuna amawulire nti babadde n'obutabanko obw'enjawulo ng'embeera bumanyi mumaka obatakwatagana obw'enjawulo naye ng'omwana otayitanga musajja waffe naye nga tubatumanyiko nti yafumbira musaidi ze Busana n'olumu yajako ne bagana betubagamba muleeta omwana oyo ne bbaawe naye nga babadde bwe bati tutegedde nnyo details ezivuddeko omwana oyo bbaawe okumutta nsonga eno katonda takkiriza kutta musango munene gwa nakomola mu maaso ga katonda omukyala bw'olabanga alemye ne bayibuli ndi musajja musiraamu naye ne bayibuli egandi omuntu bw'anaafunanga omukazi w'ataagaanye nga mu nsonga z'obufumbo anaamuwandikiranga ebbaluwa ey'okumugoba Defense w'ekyalo agamba nti okulwana kwatandise ku ssaawa nga 2 ez'ekiro wabula ateyo mutumbi Wanduru yagenze ewa defense nga yeemagazza nga yeefudde anoonya mukyalawe wabula mu kiseera kino yabadde amaze okumutta era ng'amusudde ew'omusiguze naye nga tukubiriza nti abantu balina okukalira amateeka mu ngalo kubanga ateyo omuntu alina eddembe okutta omulala kuba kirina era tukivumirira kigambibwa nti akozesa biragalagala ne tukunoonyereza kikolwa kinyo kubanga ebiragalagala ebyo bikosa abantu bwongo omuntu n'ava mu mbeera erowooza entuufu n'atukukuloza nti okusematema omuntu yandibadde solution ebizibu byayina so kikola ekyo tukiubira abavubuka bave kukola embeera ezibaleetera okukozesa ebiragalalagala kubanga omuntu akozesa ebiragalalagala omulambo gwa Sumaiya poliisi egututte mu ddwaliro e Kayunga okwongera okwekebejjibwa disitulikiti y'e Buikweteng etongoza eddimu ery'okuzimba ekitebe kyayo eky'obwannannyini eve mu bizimbe by'obwakabaka mwebadde kakalabiza emirimu gyayo bukyanga egunjibwawo mu 2010 Buikwe yakutulwa ku mukono naye okuva olwo emirimu gyayo ebadde gikakalabiza ku ttaka ly'obwakabaka okuli embuga ya saba wali Buikwe eddimu ly'okutandika okuzimba ku ttaka lya disitulikiti lyagula eriweza yiika 5 ku kyalo Misindi mu Buikwe Town Council lyatandise oluvannyuma lwa gavumenti okuwa disitulikiti eno entandikwa ya bukadde 3 okutandika ku musingi gw'ekizimbe ekijja okuba ekyamyalirira 3 omulimu gwakwasiddwa kwa kampuni ya Kimu Constructors era nga gwakuwemmenta obuwumbi 4 n'ekitundu mu kuteme vunike sentebe wa disitulikiti y'e Buikwe Kanabi Jime yalaze okusomozebwa kwe bayitamu mu kunoonya ensimbi naddala okugula ettaka olw'ensimbi ez'omusolo entono ddala ezikunganyizibwa mu kitundu ekyo ebizimbe gavumenti esobola tuwa ebizimbe naye okugula ettaka kintu kikulu nnyo ate sente zino nazo gavumenti ezikuwa wabula olina zinoonya ku local revenue ate local revenue mukimanyi nga bwafaanana waffe owa Buikwe
twasigaza amagombolola anagukaga tuwa ku musoro mu magombole 13 twasigaza si najja uyuko sabuka unte nengogwe atanawo batuwake bitundu 3.5 ku sente zibakunganyize nkaga mwe 5 ne babisigaza so okunonye sente zino tekibadde kyangu abakozi bana basinga benefits zaabwe zona twazibajjako. Injinia wa district eno Fred Seguya ategeeza nti omulimu guno gwa kutambulira mu biwagu olw'ensimbi ezibaweebwa entono ddala kyokka n'asuubiza nti gwa kuggwa mu kiseera ekiteekeddwa twekeddwa bulungi. Tugenda kusooka ne feza esooka eya substructure gy'oyinza okuyita omusingi bwe tugenda okutandika nagwo okusinziira ku ssente ze tulina ng'omulimu ogwo gugenda tutwalako miliyoni naye nga bembagambye nti omulimu gwetutunuulira gwe tugenda okukola wano kalina sat gwo gwonna gugenda kutumalako obubiliyoni 4.5 billion. Ababaka ba paalamenti okuli Dr. Lulume Bayiga owa Buikwe South, Serubura Stefan owa Lugazi Municipality bategeeza nti bakukola kyonna ekisoboka okulaba ng'obukiiko bwa paalamenti bwongera okuyisa ensimbi okulaba ng'omulimu guno gutambula bulungi kyokka ne bennyamira olw'ensimbi ne bennyamira olw'emirimu egitali gimu egize gikolebwa mu ngeri ya gadibengalye. Abatuuze ku kyalo Katiti mu muluka gwe Maragara mu ggombolola ya Ssekanyonyi mu disitulikiti y'e Mityana bakyatubidde n'omulambo gw'omuvubuka eyeewadde obutwa n'afa mu ngeri etannaba kumanyika. Kigambibwa nti omuvubuka ono ategerekeseeko erya Tom yavudde gy'abadde akolera ne yeesogga amaka ga mukadde we Marita neyewo obutwa nga kigambibwa nti yanywedde eddagala ery'ekika ky'omuddo. Mugerwa Bashiri omu ku batuuze ategeeza CBS nti omuvubuka ono yafudde lunaku lwaggulo wabula ne gye buli eno omulambo gw'omugenzi gukyaliwo era bagezezzaako okutegeeza ku batuuze naye tebannafuna muntu amanyiko mayitire. I am a young man. Ewa munecho gema uli okuva mu bitundu bya Buganda nze isa chimbugu batya yambadde awangale saba sajja.